kobe imulagira wachiguru Busoga ngantambwire ne nimuzeyi wange obulangira kiregeya abasinga obungi mwamuira ku myaka giri egyekyenda mwali mutali bato naye nga yalwanirira nnyo obwa kyabazinga okuzaawo obwa kyabazinga bwa Busoga yabulwanirira nnyo mumaanyi ge gonna gakyali mukuuka okulaba nti obwa kyabazinga bubeerawo mabegako 1997 nali nkyali muto ebiseera ebyo twasuliriranga nga batugamba enkya nze bamukujjira ku bwa kyabazinga era nga naffe tulaba nti entuuyo ze weewaawo zireseriba naye olw'ensonga ezitaasoboka baatiisa abakulu nga bwe baali kubeera nga nze abagambye nti obwaffe bwaffe balangira ebika biri ennyumba ziri ettaano zituula ne zeerondamu kigambo ebiseera ebyo byali baali mu state house ne bagamba nti oweekitiibwa eyatuva ku maaso wakomulooti asooke then wanaavaako omulangira kiregeya ateko taata emulangira ono gwempite naye naye mu 2014 twaddamu ne tudda mu ntalo entalo era eziri nezaatwakitinga bannabyabufuzi era ne baddamu ne bamukuusa olwo baleeta ekigambo ky'okuba nti aa muzeeyi yesu endagaano eriyinza okubanga naye ebbanga likuweddeko tetwagala tube nga twakakussaako ate okusenawo omukono so tusaba busabi tuweeko ono emyaka 7 then n'ebika ebira kati awo tutandika ebika ebira byonna byo nga tufunako emyaka 7 kumufuzi naye nebaatuuka ne bagamba nti enterewo abakulu baakyusa naye ne bagamba nti kati aliko amala kufa ne tuguma sitiri ne tulinda neera nga b'omanyi nti bino bya nnono si bya bufuzi akaseera gatuuka ennono n'eddamu okuvaayo gubanga musaayi gukomawo ne gululuma mu balina okukiika nze alinamu ekifo naye baalina engeri gye bambuza wabbali ne bateekawo omu famire yaffe omulala kamuzeeyi wagambe omulangira abadde mulwadde kati mu kiro eky'obulwadde baateekayo omulala webayita izimba pasi omulangira izimba pasi so kati ffe gye tutabadde bo bennyini ne bajjamu obwesigwa mu kiwandiiko kye babaganga 3 January baagala okuvaayo akaseera ako naye nga tekimusobozesa embeera ey'obulamu teyali ngawo omulabe esaawa zino ate nga n'ebiseera ebyo nga tutya omuleeta mu pabulika olwadde ogogo so kati muzeeyi avuddeyo okuddamu okujukuza abakulu abo tuddeyo ku nnono tuddeyo ku ndagaano ezaakolebwa tuddemu tulabe nga biri ebika ebibyo ebifunye omukisa okutuula ku Namulondo n'ebisatu nabyo bifune kokotini gavumenti eno ogenze n'ogamba yakola kyamaanyi nnyo okulaba nga ennono oba ebyobwakabaka bikomawo n'Obusoga ne bukomyawo kyabazinga waabo ate era sitiiru y'emu eri mu bannabyabufuzi be mugamba abalemesezza muzeeyi wammwe okubeera nti nno yafuga mugyeko okukola tuli mu bwakyabazinga abasigadde bonna tulina ebigambo bibiri tulina omulangira omukulu kati so bwe tuba twogera ku nsonga zino ezabalangira kyobala twagala nnyo okwogera ng'emiryango miggale ng'abalangira kubanga we twaggula emiryango abakopi kye baaleeta zenkayana ze tulimu buli kumpi buli bwe tubanga bagenda okukyusa
enkana nga zijja lwa nsonga twagulirawo eddoboozi eddala eritalina kuba mu maloboozi gano agatulina yiting 11. So kati nsuubira ekibuzo ky'obuuzizza eyo paati gy'obuuzizzaamu awo bava mu sayidi eyo kati bali tusaba kuno lwokka tuleke abalangira bokka bo batuule ky'ova olaba njagala kusongerako paapa nga bamulonda. Nsubira tebakubira si bukubuuza nti wandisinyaani beggalira ne bakkaanya era kye bavuddeyo nga bakkaanyizza kye babaleetera. Kyobola naffe tugambye twagala tuddeyo muzeeyi engeri gy'amaze ebbanga nga tali ku gurawundi abadde tumujjanjaba ayite olukiiko lwe lwonna then gwanaabawanzeeko eddusu olukiiko gwe tugenda okukwata lumpresentinge ate mweri council of elites